Waliwo ebintu bye mpulira, ebigambo ebitambula okusingira ddala bannabyabufuzi. Omuntu yenna nga munnabyabufuzi alina ekintu ky'alwanyisa ne munnaddiini ky'alwanyisa nga kifaanagana. Abantu abo balwanyisa amawanga gaffe. Abantu abo ne balwanyisa amawanga gaffe nga baagala mbu bw'obeera Musiraamu weegaane eggwanga lyo n'obulombolombo, ennono n'empisa z'eggwanga lyo otambulire mu nnono y'Abawarabu. Omukatuliki naye bw'atyo ayagala obeere Muromani simanya eyo mu Vatican simanya Vatican. Omungereza naye abeera kaddugala naye ng'ebirowoozo bye Bingereza n'awalala n'abalala. Kati munnabyabufuzi ye muntu ayagala okukwata Omuganda, Omusoga, Omucholi, Omulugwala bw'ovaayo ne weeyogerako ng'Omulugwala, Omuganda ne weeyogerako ng'Omuganda nga bagamba eyo tribalism. Nga bagamba tulina kubeera kimu tulwanire wamu. Nga bagamba kaakati bw'oyogera ng'oyo ososodde eggwanga tugambe owandiise nti ku Musoga olwo ososola tribalism. Bantu bange mbategeeza nti tetusobola kudduka kye tuli. Mu luyimba lwa Bungereza mulimu akatundu akagamba nti let's confuse their politics. Okitegedde? Iffe nga Abaganda oluusi bwe tukyogera ng'omuntu aluma emba ffe ng'Abaganda ffe ng'Abaganda ye okwo tekuba kusosola kuba kumanya musaayi gwo nga n'enda ebagatta yettabaganya. Omusoga bw'ovaayo n'owaana ewammwe obeera tososodde. Ate kino kiri nnyo ku Muganda. Omuganda kasita awaanako Buganda nga bagamba kaakati mutandise okusosola. Nedda, amawanga ate Buganda si tribe, Buganda ggwanga. Omuzunzi ye yaleeta ekyo ekigambo kye tribe ke kabinja oba sibitegeera mujja kubinnyonnyola kubanga bwe tuba tumanyi ama oba zi tribe nga nze ngikutte mmanya tribe nva mu ya mpindi ova mu ya ffumbe mu ya nkima lugave ngo ŋŋonge ndiga nnyonyi lugave n'awalala nte mpologoma kasimba zezo tribe nze bwe mbutwala obwo obubinja naye ng'eggwanga eritugatta nation Buganda n'Abasoga mulina ebyammwe mujja kubitunyonyola Abakyoli Balango Banyolo mwenna ekyo tekitegeeza nti ososodde obeera tososodde kuba kumanya ggwanga lyo. Nolwekyo munnabyabufuzi ajja kukugamba byonna ebyo tubisuule, Obuganda mbuleka waka, buli kimu nkireka waka. Tosobola kuleka gwe kyoli, you cannot leave yourself home. Gwe omunyolo ojja kuŋŋamba Oluganda tulutegedde, akazungu nkagasseemu oba omulugwala. You can't leave yourself at home. Ojja kutambula nga gwe wennyini wennyini gwe. Tulekere awo okwesiruwaza ng'abafuka banaaba mbu gonna amazzi. Nze oluusi bwe nkola post oba ne mpaana ku Munyankole nti kati oyo tribalism. Leero bwe mpaana Buganda kubeerako message nga bisatu. Eyo kaakati ososodde, kaakati ososodde, nsosodde ki? Mpaanye waffe. Gwe kwata essimu waanako ewammwe olabe omuzirampindi kanjogere nga ze akugamba nti ososodde. Owandiise tovumye ggwanga ddala. Owandiise oyogera ku wammwe, owaana ewammwe. N'olwekyo bannabyobufuzi tetubitegeerera ddala n'eddiini ebintu ebyo birongo omu kato omu wasa omu nakato omu babiri weewaawo.